tata lutaya agamba nti ye bwebabanga saidi ya tata jemba bekubye nga tebagala mukolo nga bagamba nti tebasobola kukola mikolo ebiri mu maka gaabwe agamba nti aa ye tajja kubeera nga yekubira saidi yaabwe ayina okubanga akola ki ayina okubanga omukolo bagugenda mumaaso bagukolere mumaka ge era nga agamba nti ye nga ye tajja kuleka ku bubulya bulumi bwa mwana kubanga ayiyi ayinza okwekola ekikyamu naye ate njagala nkubuulire kino obang njagala nkubuuze olowooza taatabidda kyakola kyabadde ayina okukola nga ye oba ye ngaomuntu yandibadde akyusaamu obayandibadde nga alowooza omulundi ogwokubiri kubanga yeye taata ntekanakugambe kino nti bwegubanga si mulugume gwabyanfuna then taata bidda ayagala kkola rivenji eri muganda we gemba kuba nakola njawukana wakati w'omwana ne bazadde be kubati osobola kkeera kumacya nogamba nti ogenda kukola omukolo nga mutowo nanyini mwana taliiwo kuba samatha amubuuziza nti tubanga abamwisizaamu amaaso okubanga tukole omukolo ewwo atulaze nti aa bwebabanga bo tebagukirizya shitime ukole ewange olwensonga bo yetajja kwekuba mwana atenga abamwana we kituufu nti abamwana we naye ate oli yazaala omwana jemba yazaala omwana bwaba aganye omukolo nga gweomuntu omukulu oba oyina okusansinga kubanga emyaka gyatatabidda sijja emyaka emito mu buganda muno waliwo ebintu byetotakola ngaffe abantu nti gwe okubanga wetaata oli taata tekitegeeza nti gwe oyina okugaba omwana okuleka nga mtowe oba muganda we yava mubulamu bwinsi eno oba oli waddembe okubanga okola omukolo ogwo mumaka gwo naye jakkugamba nti tatabidda bino afa byanfuna nti afa byanfuna olwensonga nti agambye ebabu nti omukolo njagala gukolewe ngaokusinga ogwo agisagana kintu kyali kumukolo gwo agikube kibe nga kibeera kumukolo gwange gwa asamatha njagala okola omukolo oguwesa omwana ekitiibwa era ogumuraga amaka gange ekitiibwa ogugenda okusomboola abebule n'abebweya era kino babu kyagamba nti a a nze kasita mumpalokizi olunaku nemugamba nti lwe luno nga omukolo nze mba nguteeka eggere abaffe njagala twebuuze njagala nkugambe gwe olowooza singa sam ag kimugwa mmatu nti samantha agenda kukola omukolo watatabidda kigenda kumuisa mukitya ekyokubiri singa jembaka era kumacya nategeera nti bidda yagabye omwana we namuwababo era nakola omukolo umaka ge kigenda kuba kirekawa aboluganda olaba njawukanawe zitandise muboluganda ababiri olaba obukubagano webutandise bwebadde batayina olwadde ratabidda alimu kali kapoisonmind omukyala keyamugambye nti bamutibya dibya mumaka ge nti era kesawa zino asobola okukola omukolo gwonna gwonna okusobola okulaba nti alaga nensi nti munange olujja lwange lubolujja lwange teruliimu buzibu bwonna musobola okujja nemwanjula waanange nyanjuza omukyala mubuganda mudibagambant ti omuggolo bwegusooka mulugja guba guguddewo enzigi zokuba nga zifu mubirigana naye nga ol en ol tata bidda agenda kukola livengi abooluganda abantu bagenda kukwaati bagenda kudda mukukwatagana kyekisookera ddala ngabbo bataata ogatteko net ne samatha ne agi bagenda kuba tibagenda kuddamu kukwatagana ekyokubiri njagala nkugamba ekino nti samatha agenda kuba ku saidi yabidda nti buli karungi kona agenda kuba akaleterani akaletera bidda nga taata kubanga eyamubererawo namwiyirawo omubiri namukkirisa okubanga afumbirganwa nebabu waliyo kenkugambye nti omukulu onu afa byanfuna wabula tafa ku luganda lwe namukwano gwebalina ye ne motowe bafe bigwerawa olowooza ki ekigenda okuddako kubanga tatabidda asobe nebannamawulire ekitegeeza nti bannamawulire bano bagenda kubanga batuyambako okufumulisa omukolo okugulaga nti gwali gwakitibwa nyowadde babu abadde aguganye naye nga ol in oll njakugamba nti jyonna bina kebinaggwera tujja kuba tubikutusako yes tugambye edogo samathar alirazebabu wansi wekitanda tulisanzeeyo era nga liraga nti dyacovo naye jagala twebuuze ekibuuzo samartha waba yalongoosa enyumba eno nebbanga agiri amaze nga taliiwo otugambe nti samatha abadde talongoosa wansi wa bitanda bwabanga ddaladala atukakasa nti ebyawongo bino yabisanze wansi wkitanda ekyokubiri samatha ayagala tugamba nti berinda eyaleta edogo lino munyumba muno nti oba ayagala kulaba nga yegobako abantu bonabona munyumba yababu kubanga ebintubyawongo babu kabirabye agenda kweyawula kubantu ngae eia kberinda nebaten genda kaniaogoaabantonaonaaekokubiragenda asangula omumutima gwe age ngaye amusangura mumutima gwe okumulaga nti takyamwetaaga kubanga agenda kuba ne sense zigamba nti agi yandibanga yeyabiteekamu kuba orede samathem poisno nze namugamba nti munange ebintu bino nze nange nakabira ba tewaaliwo omucyala eyaliwo naye gwe olowooza ani yateekayo eibintu binon